wona osinzira okubeera nga otwakwaniriza nnyo ku mukutu guno olunaku olwaleero kubuuza ko nti wasuze otya wasiibye otya wonna w'osinziira nyina Jeno Bijirwa Moses mukulembeze wa Eastern Revolutionary Platform ERP ebala tiriyo estate Fronasa Ngoma Waragi be bateekamu ssente Jeno buuza abantu abatulaba abalungi nate ndi musanyufu okubeera wano leero tuli mu mudu ya Uganda Cranes se kufufa nga wakutte tuli mu mudu ya Uganda Cranes era tulowooza nti ffe nga bana Uganda abatuufu tusigala nga tukyayimiridde ku activities ezitugatta nga bannansi so tuyinza okubeerayo abatulaba abalungi n'abagoberezi b'omukutu guno basebo ne bannyabo ndeeta okulamusa okuva mu Eastern Revolutionary Platform mu bitundu by'ebusoga n'ebitundu ebirala nti mwebale nnyo mwebale ddala okutuwagira n'okutugoberera mwongere okutuwagira mwongere okutuwa obuwagizi obw'engeri ez'enjawulo obw'okutusabira obw'okutuwa amagezi obw'okutuwa ensimbi ezitambuza emirimu gyaffe n'obuwagizi bwonna obutali bwa ngeri zimu so mwongere okubutuwa sebo ne bannyabo mbagaliza ssenyonyi ERP soko ompeku update simu ERP kiri kitya kiriyo kati ERP tuli mu structure formation tuteekayo obukiiko obw'enjawulo actually olwaleero mbadde supposed okubeera emayuge naye olw'ensonga ez'enjawulo sisobodde kutwavolinga naye nkyatuliiganga mweyo embeera tusobole okukola ki okusaasaanya ekintu kyaffe tweyongedde okusensera mu mitima gy'abantu ne ku ground physically support yeeyongedde just tulina okwemulugunya neera twalabye ebibiina bya opposition nga bisituse bigenze mu kakiiko bigenze okwapiyaringa before akakiiko ka rules ku tteeka lya lumu kyatwewunyisiza nnyo nti ebibiina by'opposition bifunye time okugenda okudefending office ya leader of opposition era byagambye democracy baba ANT FDC ndoza na kibiina kyawe ekirala byadde bisatu eggulu byonna bigamba nti singa etteeka eryo lijja democracy mu bibiina by'obufuzi abaava oba otondawo office bbiri tebikiriziganya nakyo kakati abantu abo abadde batudde mu kakiiko ako ab'ebibiina abaami n'abakyala bantu bazibu nnyo bannanfuusi bannanfuusi bakimanyidde ddala bulungi nnyo nti ababadde bagenze ab'FDC abakyaliyo aba anti bona baali kibiina eki baali kibiina kimu office gye babadde bagenze okudefendinga ye yabayuzaamu ye yabayuzaamu ne bacyankana ne bakubagana bubi nnyo paka we bagabanagabana muntu n'agenda n'akola akake abaasigayo kati era bavuddemu akabinja akalala bakyadefending office yemu era ffe tugenda kuwandiikira lumu ngamwe aba ERP tuwe propose ffe teyatuyise because temuli political party naye tuli ba akitam mu field teyatuyise n'akakiiko kayinza obutatuyita naye ffe tugenda kuwandika ebirowoozo byaffe tubiteeke ku lupapula tubibawe eyo office terina mugaso mu byobufuzi bya Uganda ffe abali mu ebyenkyukakyuka ffe abali mu byokunoonya jjajja avuddeko atya eyo office terina mugaso okitegedde ANT FDC n'ekibiina we ekirala ebyabaddeyo mu ERP temukkiriziganya ne UPC nagirabye actually ne UPC temukkiriziganya na ndowooza ya endowooza yaabwe ffe position yaffe eri nti office eveewo kati lumu si bweri anti kati ffe tugamba office ekole ki eveewo olw'ensonga teyina makulu eyonoonye bwonoonyi lutalo nkugambye abo bennyini abapiarize baali tiimu emu ne FDC baali tiimu because of that office kati ate oyinza okuŋŋamba nti egattako eyonoonya bwonoonyi naye abakulu abo nze kyenjagala okubeewuunyaako
bagana batyo okutwanukula ku proposal gye twaleeta ku floor ya opposition. Empozi ebbaluwa ze mwawandika tebana bajjanukula. Tebana bakutwanukula ne bafuna amaanyi okugenda ba defending office akayamba General Museveni okutambuza. Babakolerani. Tulaba nti ne benefitinga mu nsonga ya Museveni okusinga n'abenaremu benyini abateekako ebyambalo bya yero. Ffe twawandika ekiwandiiko kya miika 3 nga lutematema eggwanga lino nenge gye twalitambuddemu. Ne tukola buli kintu kyonna kye tulowooza nti twalowooza nnyo twaloota nnyo eddagala kye tulowooza nti bwe tuli applyinga Mwai Museveni tuba tulina tumutuusiza obeka singe n'okumutwalira ddala. Tebaagala ekyo kiwa attention. Bakutte fayiro ne bakutisula balooya ne basitula baneke memba ne bayiwa mu kakiiko kaani. Naye General Muntu ng'alumye n'ejjiiko. Naye ng'alumye ejjiiko talina wadde omubaka. Wadde ekitundu ky'omubaka talina. Kati yagenze defendinga ki? Kibiina kya byabufuzi. Political party zonna balina zengi. Nti ayina essuubi. Ayina essuubi. Mu maaso eyo nti alifuna omubaka. Omwanya wini kiza ayinza okwokuwamu n'agamba kankomewo ekaseese. Akajjayo. Kyokka badda. Ebyobufuzi bya wano ne Museveni alina omukisa sigula bannaye. Abantu bonna ne babeera basiru bagwagwa bennyini abatategeera. N'abaliko naye bennyini. Nejje no bijiro njaa tugenda empola. Endulu ekubiddwa wano ku ssenyonyi. Ku mpuuga tebakuba ndulu. Ofisi yaliwo nga nesendako katini. Luli Seggona yaleeta etteeka eryo. Nga litaasawo ni kiiza. Okitegedde ne baligoba bugobi parliament n'erigoba bugobi. Kati olw'okuba ku luno litambula tekitegeeza nti kireetebwangako. It is not about ssenyonyi. Ekintu kyapiyaringa 2018. Nate oli abuuza lwaki webakwasa ekifo ekyo mpuuga weppa bano si we baleetera ekyo. Ekirala noona aleese kino ava mu nkambi ya mpuuga. Nze saagala kugenda mu details z'ekyo. Ono ali mu nkambi ki, ono ali mu nkambi ki. Nze ndi ku principle. The general principle, the fundamental principle of the struggle. I look at the significance and relevance of that office. Nze gye ntunuulira. Saagala kumanya. Oyongera ku struggle. Talina kyegattako wadde okuggyako okukendeeza obukendeeza. Kubanga nkugambye yayuzaamu FDC nevaamu ebibiina 3. Ne NUP ebadde nayo emyaka 2 n'ekitundu egiyuzizaamu. Yes, okitegedde. Kakati gwe engozi y'emu ogiraba essa abaana 2. Kati ate ng'ogamba tugidefending ebeerewo. Kati ERP egamba office evirewo ddala. Teyina makulu. Kufa abali ku kyokuggyako struggle ekyokuleeta enkyukakyuka. Revolutionary politics. Bali bakola reaction. Bali mu politics owa tugira tulya jjajja ne bamulekera Katonda. Bwali munyula well and good. Naye tugira tutambulizaawo. Kyovula baasituse ne bajjayo fayiro baasuzeeba mu bitabo nga basoma ebitabo eby'amaanyi okugenda okusabumitinga. N'ekyo tulowooza tebagenda kiyira mu kakiiko. Kyonna kyekiri bwana moderator Sebo mbadde nsaba otegeera ensonga yange. Nze sinagamba nti lumu mutuufu. Naye gw'ogamba office evirewo ddala kubanga yuzizaamu ebibiina by'obufuzi. Sinagamba nti ssenyonyi mukyamu. Okay? Sinagamba nti NUP erina omusango omweyo ensonga. Nze nkugambye experience gye ndina mu office eyo terina kyegasse ku lutalo. Therefore it is a waste of time omuntu okugenda mu committee ya rules nayogerayo oluzungu lungi nga defending office etutira obutize ebyobufuzi. Office etta abalwanyi ebamalawo. Kubanga erimu obusente obutambuliramu ye General Museveni obwo aba akimanyi nti budget ya leader of opposition ejja bakyankalanya. Mwabali ku ludda oluvuganya. Kubanga mu ekyo kyoyogera lumu agamba ebimu ku byayagala bawiipu b'ebibiina by'obufuzi ebiri ku ludda olwabula gavumenti babeere nga balina access ku ssente ezijja mu office ya leader of opposition. Era kigwera ku ssente kukulya. Kakati nga tukyalimu ebyera tewaba waka. Nkugambye ffe twaleeta proposal epositioninga muntu wasobola okujja ababaka alyoka afuna ekyo tatuddangamu. Twapositioninga
power wa FDC ne tiimu ye nanalama 5 biki tebatuddangamu twapositioninga Joseph Kabuleta n'abalala buli muntu wasobola okujja ababaka then tusinkane mu parliament eyawamu either nga ffe tukola government oba nga tukola oludda oluvuganya oluzitowa olw'amaanyi abaludda oluwabula government ne buli mwabere nga inako at least ka portion mumanye kitegeeza katugambe katubalire ku FDC yoka teyina ababaka 32 omu yafa ate ne tasobola kufuna kifo ekyo eyina 31 kati bwogiwa Bukedi sub-region Erigon sub-region Teso sub-region Sebei sub-region awaliwo ababaka 10 mu bana mwezo region zo awo nojongera akyoli kubanga FDC jeri nojongera West Nile kubeera jeri sizo sub-region mukaaga abo boyingidde mu babaka 16 n'obugwamu kati FDC out of 163 MPs gitumeko ababaka besobola mutobe mulete ababaka kale out of that number muleteko ensanvu baba setuse okuva ku asatu mu omu ne bayingira ensanvu plus baba bongede ka bakange ana that is an advancement mu struggle mu method ya mwenga yes. mu Western Uganda jirutaina buwagizi for abadde mu traditional opposition okay Jeno Mugisha Muntu ankole Dr. Besije ne PPF yes freedom yes PFF that is Kigezi and Kasese that is sub-region yo bajita Rwezururu okiwulidde waliwa Jeno Muntu yabadde agamba democracy mu bibiina by'obufuzi bw'ogamba nti ekibiina ky'ebyobufuzi oba ebibiina by'obufuzi bironde Europe oba omugjewo ku kitebe n'okuliyetinga power center endala enaleeta obuzibu ennyo mu kufuga bannabyabufuzi bano okuba leader opposition so gw'obadde ogamba nti bwafunayo bataano kakati akayanira ki ekitaliiwo ne mu myaka 10 mu maaso ekibiina kya anti tekiyinza kubeera n'ababaka bakola ludda luvuganya ne mu myaka 10 mu maaso nga erimu fitina si fitina it's a reality myaka 10 mu maaso ne mu myaka 10 mu maaso tasobola kufuna babaka 5 akole ludda luvuganya okusinza ku byobufuzi bya Uganda nga ebitambula kati ateekera ki ekitaliwo kyatalinamu so it was just a waste of time nze kyendowooza kiri kimu basebo ne banyaba abakulira ebibiina by'obufuzi muve mu muzannyo mujje twogere ku nsonga zino tulabe ababaka tufunye tutya ababaka abayitirivu ennyo mu palamenti tetugenda kubafuna nga buli kibiina kikola byakyo tekisoboka buli omu ali ku bibye tekisoboka anti kati Jeno bijura kyoyogerako kati abasajja ndowooza olaba batazi kwepositioninga gye badde bamuzaala nga laba tagisobola kuwangula naga kati njagala wano yeetaaga kifo ngani nga wayiso akugamba agenda kawempe tagenda kukoma we wamwe busoga kakati omuntu type bwetyo golowooza ye kyabaamu kyekyo kyemwagala mmwe aba kakati sibalina kumanya ekisooka ekigambo ekyo nkiwulidde ku social media nga kitambula awali omukati wabula naye sinamuwulira ng'akyogera ye nga ye naye bwekiba nga kituufu then olutalo tewali abatugoberera n'abawagizi baffe njagala mukimanye nti olutalo lutwala jjajja waba tewali lwa nsonga nti mu revolutionary politics wowambye nosimbawo ne flaga neyewanika okay onywezaawo obunyweza no advancinga owambe wotanaba kukola ki kuwamba mu politics ajjako zi gavumenti naddala ow'amagye wetukuba balakisi
eya opponent ne tugisesebbula ne tugiwamba nedda mu territory yaffe ate tuyinza kayanira ani anagikomandinga eyo ebezze mu territory zaffe ne twadvancinga ne tulumba omulabe ne tumusesebbula awalala eyalibadde enkola entuufu so si kayanira ani yalikomandize balakisi eno gye tuwambye anti bano enkayana gye bakayanamu waliwo olwedda yabalina balakisi yawambibwa ye nga ali mu kulya agana anti kati nange awo neetaaga anti kakati kyenjala okutegeeza obuzibu buvuira ddala ku mukulembeze waggulu omukulembeze wa opposition yaliko kati yatasobodde kukozesa bantu bano abayitamu n'abatayitamu njagala okutegeeza nti bwe twava mu kalulu ka 2021 twakola retreat ejjinji eyo twamalayo ennaku nga 3 ng'NUP ne twogera ku nsonga nnyingi naye ensonga gye twakkanyako esinga obukulu endala zaali administrative nti bannaffe abayiseemu palamenti ne local government tulina okukozesa ebifo ebyo ng'amadaala okusobola okuadvancingisa struggle okitegedde sikozesa bifo ebyo kwekusa nakukola byaffe ekyavayo kyali ki andi kakati gwe nga leader gwolina okukola ki gwolina okumakinga sure nti abantu obapositioninga bulungi obabeerako togabula balwanyi abagabulwanyi obagabulira ku bwerere allegation bwe zibeerawo nga tezinabeera proven okiwulidde soka oziyingiremu n'okola analysis nti bwe nzasanguza zinkosa kyenkana ki bwe nzisirikira zinkosa kyenkana ki kugamba ebyo byonna byonna olina obikolako analysis such that olemu kusiiga kifaananyi mu public nti n'abopposition bali mu kulya buli abanafu b'emitima tebaggwayo ne mu opposition bajjudde abanafu b'emitima tebaggwayo so bw'oleeta debate nga ya 5 yazirya public yo kyetwala nti bano bali mu kulya ssente tewaliwo kirala oba tukubye oli mufulumya ekibiina public trust ffenna abalwanyi tewaba awangula mu olwo olutalo libanga lyate libbira tewaba awangula mu olwo olutalo gwalowoozeza nti munno omufulumiza ne gw'ofulumiza tewaba muwanguzi ekyo nkubuulira amazima kubanga nti tuluzinga public trust ffenna ojja kugenda okuba olukiiko mu bataka bajja kugamba namwe kati bigire otugamba kimwe namwe bamu olaba gundi yalya olaba gundi yalya kati ffenna oba otusubjectinzeeyo okitegedde so mweyo embeera twetaaga obwegendereza obw'amaanyi nga tuli mu struggle wetaaga analysis ey'amaanyi wetaaga self control ey'amaanyi okugyayo ekituufu so abantu olaba nga badduka mu territory eziri hard nga bajja mu territory eziri fertile ng'ekawempe south kitegeeza nti waliwo kikoleddwa eri ekibiina tewaliwo kizimbiddwe mu myaka emeka kubanga zabanupu nabagambanga nti politics si wa buli omu tomala galeeta bantu bagenyi okwesibawo mu bifo nobakwasa komandi erina okubeeramu abantu nga bali tested my friend nga wayiseeko mu buwonvu ne mu buko nebyokumuwa komandi kakati muganda wange wayiswa nze simulinaako tabu waba abaze bwatyo okiwulidde waba abaze bwatyo kuba ekyo ekibalo kimuyingiza palamenti ye ng'omuntu abenefitinga naye olutalo luba terukoze eki teruna kyerweyongeddeko abamu tebaagala otegeera nti bonna emu ya lutalo andi kakati nze kyekugamba kiri kimu eri gye mwagendamu kuggwe ku analysis wo nga geno bijulu wa ERP n'okutuuka olwaleero bano bakozesa ebifo byabwe twatuuka n'okugamba nti tulinayo abantu baffe ababbibwa obubbibwa nga Bigirwa Moses nga Mase Walukamba naye babba mubbe ku last nga
Farida n'abatanzi yo tebamubba yo bakamukuba nakwedde waluvanyuma ali by election nga Rita Martha Mayuge twalinamu abantu nga babbiddwa bubbibwa nti tufuneyo ababaka babiri bekwata omuntu ogwo katugambe nti Bigirwa Moses tumukwasiza Muwanga Kivumbi ne Nkunyingi Muwadda umekinge sure nti Bigirwa Moses buli week abamu n'emitwalaga buli week abamu n'emitwalaga oba muzimu wadde Monday oba muzimu wadde Sunday oba lwakubiri naye ng'ataano agakola ki agayina asobole okumaintaininga constituency ng'eri live ng'abeerayo mu constituency ekyo kitwalo kya byabufuzi kirungi ate nga tugenda yiga ebyobufuzi owaayi ate oyinza ogenda mu constituency nga tolinamu ssente bakuyise mu kuziika kati ate onootuukayo otya so ekyo nakyo twakituukako session eyo Muwanga Kivumbi yali agikubiriza n'ogikubiriza nga yakikiriza nti naye byakomaawo okumanya abantu bawano ebyokujjako jjajja si bye baliko byakomaawo kitegeeza bamase walukamba babajeno Bigirwa basigalayo mu constituency mu bantu nga bakyalimu anti bompe emitwalo 5 egya buli Monday manya nti na activity nine ennaku 3 nga ndi mu constituency every week eyo visibility emala okitegeera emala bulungi nnyo manya nti nine ennaku meka 3 mu constituency ennyale neeyiye ebirala okitegeedde kakati ekyo kyalema kasatu ava mu conference buli muntu n'alinnya mwafunako nafunyeyo mulundi gumu kati Muwanga Kivumbi bukyanga tuva mu conference eyo siddangamu ku interactinga naye politically that is 2021 naye nze mu kalulu akamuleeta by election yemuleeta nali nfiiriddeyo emmotoka yange baali bajookyezza obudde bwo ngali mu DP ne tuli mu DP fenna nali nsigaddeyo nani ne Nabukeera Hanifa omubaka w'emukono yali atudde mu mutogo mu maaso awo ne bafutu soja abalabe nali nina twali tusigaddeyo naye kuva 2021 siddangamu kumulaba kakati abantu baleme kulimba abantu olutalo teruliiwo Bigirwa tomala mu bantu olutalo teruliiwo olutalo tululabira ku bikolwa okitegedde si kwogera bigambo na strategy si gyoleese ate nga omusajja agamba fuluma wabweru n'agenda ne bafreezing account z'abano ne bakola kino sente ne zitajja wano anti kakati kyenjagala okutegeeza wabweru waliwo mobilized that is good naye bani ababinula omuzannyo tugubinulira wano fe abali ku ground kiggwera wano oba oyagala oba toyagala tewaliwo mu America agenda kujja wano tekisoboka tekisoboka kaba omungereza kaba omufaransa so kati buli omu ali ku lulwe ayafuna akafooka akajja abantu badduka territory engumu bayingira enyangu yangu lwansonga nti bakizudde nti Museveni tasoboka eyo sayini katugambe nti waiswa bwagamba sigenda kudda Busoga kangende Kawempe nfuneyo akafooka ngakomba ka parliament omwana wange agendeko mu international school embeera yange ekyo kitegeeza nti Museveni tasoboka ekyokubiri kitegeeze niyo pi Busoga teriiyo kubanga oli mwogezi wa kibiina eggwanga lyonna abaaliraba okitegedde intelligence afunira ddala okuva yes eggwanga lyonna abaaliraba kakati mu kilomita 5 okuva e Kampala woba odduseewo kubanga constituency wensomo yesimba yeeyo yennyini nga wakasala olutindo immediately nga wakasala olutindo gyogwamu yeyetwala awo that is Jinja West South West okitegedde kati kitegeeza nti kati soosala olutindo bwe pa ebya nupunga emboozi ogikomyawo that is the implication
okitegedde kakati gwalizo musoka togenda sigala muweka wa ERP azanye mbyo obufuzi nze ne bwesigalayo nzekka nze abantu nje kubamba wangudde nga mbabuulidde amazima bozi nababuulira amazima ne mbabuulira struggle tugigaziya tutya nze gwolaba nali w'amaanyi e Kampala tuluuza ti nze ndi wakyalo nze nakulira Makindi awo ebyobufuzi bye Makindi nga ffe tubitambuza mu 2009 nenvaawo nengenda nenesimba mu direction ebuyende nengaziyo olutalo ebuyende eri wansi kuleka ekyoga kitegezo bakwagala bubaka bwa parliament Makindi singa nabuwangula dda singa nali ku byabifo singa naluwangula dda naye nagumira mu kyalo nenesimba ebuyende emirundi eki nemwe ekyo kitegeeza okutwala DP ebuyende nga yali yakoma okubeerayo mu kinaana gumanyi omutima gwoba olina ate banna e Kampala ne balukulekamu olutalo n'olwana wekka nga tewaliwo ayinza kujja kukubira mu kikopo omanyi kyo kitegeeza okitegedde abantu bonna baagala tubeere wano kakati nze muganda wange Waiswa muyozaayoza okubala yabaze bulungi nnyo kubanga wali tewaliwo chansi za kufunawo mubaka wa Nuupu nga bwendaba bitambula kati kizibu sijja kulimba kizibumu kati ebusoga era Waiswa njagala okuyozaayoza muganda wange nkimanyi wankuba mu Nuupu wanteekako embeera wanseketerera meeting wazituuza buli kintu kyonna wakikola ekinemesa Nuupu nenjireka naye nze nkwagaliza okitegedde owange gwenva naye mukyalo kubanga te mbadde manyi yandibadde ng'agamba nti kati ono bijjulwa weewaffe waka tulina okuzanya naye ebyobufuzi njagala okuti n'ekitebe tubeere nga tulinako position ez'amaanyi ekyo bwotyo bwokirowooza naye nze mu meeting ginasembayo okubeeramu naye yatuuka n'okukola statement n'agamba bwenfanga nga mu meeting anaye mwoli butereevu nga Waiswa yabyogera bwenfanga Pigirwa Moses tolinnyanga ku mulambo gwange ng'ate kati obusungu nga bwaki okiwulidde kuze nze namusonyiwa muro obusungu yabujjawa naye that is the Basoga people. That is how we behave. Ngarutuuse e Kampala. Bazi bangamba ekiro sawa 5 tosobola kufuna bus evayo. That is how we twine ebizibu ebi. Village excitement. Urban situation. Na rivalism. Okumanya nti watuuka. Ebyo bitawanyiza Busoga n'abali mu NRM bibakubi. Buli atuuka e Kampala ng'avudde Busoga n'atulako n'ekyagulanyi bw'ati. Kati ye alaba nga gwe omuleese tolina mugaso. Oli wa bigere ate tolina mugaso. Okiwulidde? Kakati n'atandikira awo okukola enkwe. Awo wennyini. Arrivalism ne village excitement. Nemwe naremu bwe kibadde abantu bonna Kadaga byasembeza ku lujulire wa jjajja nga tebaagala mu bakole ki avuewo bo babeerewo bakuba yafuna omukisa nti yali azimbye amaanyi nga munywevu nga alina obusobozi obubafulumya. Kakati nze abantu bonna be naleeta nali sinafuna busobozi bubafulumye w'omukulu ate bagwa ku mukulu nga ye talina psychology w'abantu. Tayinza kumanya nti ono njala yemwogeza, ono butamanya, ono fitina, ono tutayinza kunsuuza oli gyenvudde nayo. Kati Jeno Museveni omulaba alina abantu butasobola musuuza bana Lweyiso webali awo bakazi bakaddiye naye webali because avudde nabo wala kati ng'ojja kuleeta sitolezo sitole okubana Lweyiso kemiko waliyo Siraje yangamba nti olaba ne Sejusa we yali akomawo yamuwa
jena amunone wadde nga bingi bye yali akoze yamuwa brigade yabalya amunone era yamureceivinga ku kitebe ku kisaawe namuvuga paka ku farm Sembabule kubanga amanyi obuzito bwe n'amaanyi amanyi contribution gye yateekako kati for a civilian tubulamu that sense of judgment n'okufumiitiriza wajja ovudde n'omusajja wajja okoze otya oba mwayita naye mu kino wano temusobola kuyitawo just muntu butono nnyo butulemeseza okuleeta enkyukakyuka mu Uganda. So njagala kukola ki kumuyozaayoza muganda wange Waiswa mwagaliza obuwanguzi nsaba ffenna Mungu atuyambe tusinkane mu palamenti nga nze ndi mu parliamentary caucus ya Busoga nga yali mu ya Buganda kati atese ensonga za Buganda era zagenda okuteesezaamu ndabi babizibuwadde bijiwa ate bitya ate banyeko tebaliyo ye wamma tuwadde no tunyago enjogerako naye namugamba naye Buganda kokase nafaanana etya kisanje ekijja nabanyeko kati waliwo ayagala okujjema kindi eyo wemba ndoza avamba ale musiri David ate bagenda okuwa flag abo batule mu kokasi ya Buganda batese ensonga za Buganda batese ku nnono n'obulombolombo n'ensonga semasonga etaano yajibawa yekyagulanye butereevu kati institution zonna zirina okusituka kyovola baffe Busoga mbeera okuba enduulu buli dakika nga njagala obwakya bazinga busituke buparticipating mu decision making naddala ababaka bakube tooki ey'amaanyi nti mu butuufu constituency eno ekiikirirwe gundi ekiba kyetaaga okumuyambako wano ne wali ayambibweko kubanga yajja okugusa ensonga zaffe mulwanyi Buganda ebaze wano ebbanga lyonna ngeprotectinga baseggona abo wabula kitu banambozi era ng'ebibokisi by'esente bitambula ne bibatuukako okuva ew'omutanda emundu neevuga kubanga bamanyi ensonga za Buganda ensonga semasonga tebekkiriranya ku ekyo okitegedde olina Wayiso olina nnyeko mu Buganda ko kase ensonga ya Buganda jajjogera nze bye simanyi kuba sijja kubeera paati simanyi naye nze nga bwe ndaba nti bajja kubeera bammemba mu kokasi ezo nga bwe bayita Buganda kokasi bagenda eri bayita Busoga kokasi ate Anifa Kawoya tebatuulayo ina mukwano gwange wena Kasongole eyo Enoka atuulayo naye bulungi nnyo waliwo bano bannankanyi bano bakatabaazi ba Japaani Katabazi zimbadde ye Katongole ba Japaani abo bonna naye be batuulayo Waso njagala tugende ku nsonga ya okweyuzayuzaamu nabe ali mu DP buloko Mukaaku Mabikke ne Lubowa babawandikidde ebbaluwa bayimiriza nga babavunaana bagenda ne basinkana President Museveni ne bava ku nnono nabe Mukaaku nga agamba nti gwe wali olabeko omusomesa saabasomesa w'ekisomesa yawummula nga awummuza bisopu oba paapa muyeye paapa oba bisopu abatandika DP buloko bili abe Mukaaku tugenda bo bagamba endosinga omuntu naye entalo zitandikiddewo naye ng'entalo ziri ku mwagende wa Museyi n'abawa ssente therefore muvudde ku nnono n'obulombolombo bwa DP buloko fetubagobye ensonga eyo nange nagiwulira era emaze mu field ebbanga ddene ku myezi ng'esatu ku ena oba emyezi ng'ena ng'oluvuuvumu lutambula olw'ekika ekyo nga kigambibwa nti abakulu abo bakola ki balisiivinga era ne breakdown nga weeri nempulira n'okuwulira nti list gye basubmitingayo nange naliko nange naliko kubanga nze nva wali mu Busoga nzija nkubire emundu yange okuyita luli mu luli olukiiko olwotagendamu anti kati bo baali bakola emirimu gyabwe kati nze nzije nduyimiriremu anti accountability sebe efuluma kati nze Bigiro Moses levo y'okuntundira mu poloti ng'ekiswa nagivaako tebantundanga muti gwa ffene nedda ssebo eyo levo nagivaako so nange nabiwulira bwe mbiwulira
nenoonyako abakulu abo kusimu nanoonyako mwami Mukaku ne mwami Lubowa sitole gye bampa nga ndala kati bo bagamba tebagenda bagamba bafunayo akasente naye tekava wa jjajja bo bagamba kasitole endala naye bali ba whistleblower nga nabo balumiriza kakati olwokuba bano babadde bakoliigi nesagala bigenda kiwanvu nnyo ekyanubamu kyali kimu nditizaleegi nti nange erinnya lyange ku lisiti lyakola ki lyaliko nze siina gwe lintumyeko wa jjajja kyovula basaaba banja na ssente nti mumpeeyo kubanga webabanga bakikolanga ku lisiti naliko saabatuma era sebo jjajja njagala okutegeeza oba olaba tyeno nti sebo nze siina gwe nalintumye woba waweereza ssente ng'omanyi ebigirwa zinaamutuukako baakufera oliwaddembe okubanja nze nkyaliko olugino wange nkuba mundu yange emundu etokota nze nkuba mundu yange nange Katonda ajja kundamula luwange okitegedde so abakulu aba DP Block ne mbamanyi bonna ttiimu ya DP Block kubanga nze saagiriimu mu kiseera ky'okufoominga DP Block ekwatagane ne nuupu biki nze nali ne subjectinga ku people power ng'ebintu bya DP nabikola ki nabiviiremu ddala ekitegeeza bo bagenda okujja DP Block eri ewa Kyagulanyi gwe ng'oludde oli mu people power ffenna twali mu people power nabo naye baayagala okuteekawoko ku kibeerabeera ekirala okusobola okuzitoya ekintu ekya nuupu kwe kuteekawo ekibeerabeera ekya DP Block nti kyegasse ku nuupu jjukira nuupu yatandikawo wabula emyezi ebiri tugende mu nomination kwegamba okuzitoya ekintu the idea was okay naye nze era nali olwedde nga ndiweeri nga sikiraiminga membership yaki ya DP Block okitegeera era nakati sigikiraiminga kakati nempulira mbu bakulu bannawe mu DP Block babayita boogerezeganye ku nsonga ezo internally abakulu ne beebuzaabuza ono sijui yali Taki Mabika ali Taki sijui yali South Sudan Khartoum Lubowa ali Luweero ku faamu Mukaku ngenze kuziika nga babeera mu eyo mbeera bagamba tuli mu meeting ono ali mu mbaga ono yagenda babeebuzaabuzaako ebbanga ddene so era nze nakyogerako omulundi ogumu ku programu gye ntera okubeerako ne mwami Kwezi nenkikomyawo saddamu kukyogerako gozzemu okikola ki okukimbuuza nze ndi mu lutalo lwange kyenjagala okiriyalinga kibeere kiriya kitegerekeke bulungi nti nze siina gwe nali ntumye wa jjajja siina sente za jjajja ekyo njagala kitegerekeke bulungi nnyo era nze ndi ku njala yange ng'omanyi woyiwamu amafuta oba wamu oginyenyamu okiwulidde era gyo yansiseeko nabadde nzira makinde bwenti mba nyambuka akasozi bwenti negamba sebo sivaawo wano naye nentetenkanya nenvaawo so oba bafuna biliyoni 3 oba bafuna mmeka I am not part of that that pattern then kitegeeza kinga bo bennyini bavayo ne bagala tu endosinze ono ku bwa president gwe baendosinga kimulekawa then nabo mu 2025 baga nti fe tujja n'ono ate nga ebitandiso vayo bibya ate bennyini nga bebeekuba okusinziira nga bwe kiri olwaleero okujjako entaanyeta amenvu naye siraba webasigala nga bakyali relevant mu political terrain sikiraba kubanga politics wa wano bakukuba kemiko emu kati ate neyaabwe erabika sina kemiko it's a fact wano bakukuba kemiko emu n'ofuluma bwoba tosobola kwerwanako bulungi oba tomanyi kumanejinga ensobi gye bakola butatuula na bakulu bannaabwe kubanga omusajja mu baluwa agamba nti twabayita ogere ku nsonga internally tulabe engeri y'okugikola ki kubanga obuzibu obubeerawo nti Bigiro Moses bwenkola ensobi wano sirinzeka egenda ku affectinga abantu bangi okitegedde kakati owekitiibwa Mukaku owekitiibwa Mabike owekitiibwa Lubowa bwe bakola ensobi teba yaabwe basatu banja bakafiiramu
kakati bagamba nti bakola list zinabatumako kati kiba kintwala ku defensive n'okukiriyalinga nti yes butereevu kakati saabiriimu n'olwensonga eyo ezo emboozi bakiriyalinga eya byabwe kubanga n'okulya balabika nga abayagala okulya baki embeera yaabwe yakyuka of course embeera yakyuka ebyuma bavuga amayumba baguze ebintu bingi ebikoleddwa naye nze byesaagala bitunuulira nze njagala kutunuulira kifaananyi kyange kubanga buli muntu alina omukisa gwe bayinza okuba katonda yabasasuliraawo babonyebonye nnyo kakati nze nkyatambula emundu ekyakaaba nze nkyatambula sinaba kunyuka so anyuse saagala tunyuke nange kristi yaliko akasiri naye naafuna talina kyabagamba nange ntandika okuvunaanibwa goma ekyo kitegeeze emmotoka yange yaweddeko break pads yonna yonna etambula ekaaba bukaabi tekuli break pads tekuli mipiira sirina mafuta saawa zino wenjogera olwaliro ndi suppose kubeera mayuge sisobodde kugenda mayuge olw'ensonga ezo lusonga bwa sente miliyoni mitwalo 5 ku kakadde nga tozirina abasajja bajjayo biliyoni okitegedde kakati nno bannaffe abamu nno banenyanga bannaabwe naye nga basooka kwenenya bokka ekifaananyi kyoli gwe bagala twenda osinze kyenjagala ompe kati ekifaananyi kyegobenda osinze kyova olaba yavaayo immediate n'akola disclaimer ey'amangu mangu anti tiyali straight naye kubanga intelligence endaga nti bakola activity eyo okwagala okusiga ekifaananyi nti bo bakyali mu field y'ebyobufuzi balina ne candidate as if the situation is normal tewali kibaddewo as if tewali kibaddewo okitegedde kakati ekyo kyegiri kyenyini ekyo abantu abasinga kye batakkanya nakyo kakati agamba nti akamwanyi kabatuukako temuyinza sigala nga mukyali mu komandi yaki y'ebyobufuzi kati baleeta lonchi ya mpuuga kyendowooza ndi yali talina lwedde kukola pronunciation efaanana bwetyo pronouncement efaanana bwetyo kyova olaba yakikola ki yakiwaamu obudde katono yagamba mikwano gyange mbamanyi byebakola mbimanyi balungi nnyo naye ensonga eyo tujja gikola ki tujja gyetegereza teacceptinga pronunciation yaabwe oba pronouncement yaabwe yes ate kakati oyinza otya okubikomandinga ngaate gwakamwanyi kakutuuseeko wonna wosinzira okubeera nga otulaba Florence Ngoma Wolagi ne Everett Real Estate bateekamu ssente. Everett Real Estate bagula na kutunda ttaka basangibwa ku luguudo lwa Entebbe Road Kasenyi stage kukizibu okuli Abisa Bank ku mwaliriro gw'okubiri kwogenda okubeera nga obasanga bakola title processing oyina ettaka tolina kyapa basobola okukikolerako letters of administration bazigoberako basobola okutundira ekizimbe kyo kyewazimba. Enamba z'essimu kwogenda okubafunira aba Everett Real Estate zezino wammanga bakubire ku 0770 37700 ne 0708 era 08 3904 ne 0776 29 6213 ne 0704 55 37888. Florence Ngoma Wolagi bano bakula Wolagi ono wukunywa batunda mukamukamu basobola n'okukusuubuza. Tujja kuddingana wiiki ejja ne Jeno Bijirwa Moses nga tuddamu okwogera ebigambo ku nsonga endala ezigenda mu maaso. Akuume.